Bannakibiina kya NRM bakubiriziddwa okukomya entalo n'ebibiina ebirala wabula babatuuze babannyonnyole ng'engeri y'okubasikiriza okubeegattako. Obubaka buno bubaweereddwa ssentebe w'akabondo ka NRM akamanyiddwa nga Tim Thara nga ye Engineer Kiza Kamuntu ng'asinzidde mu lukuŋŋaana lwe batuuzizza ku kisaawe kya Summit ekyengera mu disitulikiti ey'e Wakiso, ng'olukuŋŋaana luno lwetabiddwako n'omwogezi w'amagye mu ggwanga Brigadier Flavia Byekwaso era nga y'abadde omugenyi omukulu. Mu lukuŋŋaana luno batongozza enteekateeka ey'okunoonyeza President Museveni akalulu okwetooloola eggwanga lyonna nga bano bavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ssentebe Kamuntu agamba nti nga bo banna NRM balina okuteekawo emirembe naddala mu kunoonya akalulu nga beewala okulwanagana n'ebibiina ebirala ekiyinza okuleetawo okuyiwa omusaayi. Mubawamba tu mubawulirize ng'avadde kyabadde ayogeraawo temubafuula balabe. Omuntu w'omunuupu si mulabe, omuntu w'omu FDC si mulabe, ne muna DP si mulabe, kubanga bonna bannayuganda muwangaalidde wamu wano mu Kyengera, mubeera wamu ku kyalo, amasomero ge gamu, kyaki ze zimu, emizigiti gyemu, buli kimu kyonna mukola kimu ng'ogyeko ekyobufuzi ekimuyina kyanjawulo. Banna NRM abanyiivu wano we basinzidde ne banja ebyabanyiza ebibaviiriddeko n'okwenyuwa ekibiina kino omuli obusosoze naddala ng'abantu abamu baweebwa omudidi gw'ensimbi olwo bba bakolera ekibiina n'amaanyi ne balekebwa ebbali. Ekikulu amazima gabeere nti ab'NRM bakoze nnyo naye bannakibiina bakomplaininga nti ava ku sayidi endala ng'avuma abeera ketatifu. Kati bannakibiina batuuse okusaba nabo beekwatire mu kintu nabo batandika okukiryamu oba okukibeeramu emyaka 35 si kitono. Tuli mu yero naye tukooye mpawo kye tufuna. Noddira omutwalo guwandirekedde abaana b'okulya nojja mu nkiiko nga zino ne bakusondesa leetayo omutwalo oli memba, leetayo omutwalo oli gundi, n'ebino nga bino bye bandibadde batuguza batugabira NRM mu byegaba babituguza ssente n'oteekamu 15,000 n'oteekamu omutwalo olw'okwagala ekibiina kyo. Kati oli gwe twogereza anakkiriza ate ekituufu nga naawe ali mu NRM okaaba. Nze bwe ŋŋambira pulezidenti aboogera naye n'abamutuukirira batumanye ffe ababonaabona tusobole okuba nga tusika bali bajje nga balabira ku ffe tubeere ekyokulabirako. Brigadier Byekwaso mu kwogera kwe annyonnyodde ku nsonga lwaki eggye lya UPDF lyenyigira mu nsonga z'okulonda bannayuganda kye batakkiriziganya nakyo, n'ategeeza nti bo si bawagizi wabula baliwo okuwa bannayuganda bukuumi. Bwe tuba tukuuma borders ne munda tukola ki? Tukuuma. Tulabe nga tewali kwemenyamu, tulabe nga tewali kwetema, tulabe nga ensi eno esigala ng'eribumu. Kale olw'okuba obufuzi mu biseera bino eby'obululu wabeerawo nnyo okulwanagana n'okweyawula n'okwetema, tulina okulaba nga tuziyiza mwe mugamba bulijjo musimanya prevention is better than cure. Tuziyiza. Asabye bannayuganda okwenyigira mu kulonda kuba bo ng'ab'eggye lya UPDF we bali okukuuma emirembe awatali kusosola mu bibiina. Pulaani weeri obukuumi bujja kubeerawo era tewali ajja bataataaganya, buli omu ajja agenda alonde. Ffe tetulina gwe tuziyiza gwe tugamba nti gwe togenda kulonda kubanga gwe oli wa Nuupu tolonde oba gwe oli wa FDC tolonde. Nedda, ffe obwaffe kufuba kulaba nga munnayuganda yenna waali asobola okugenda okukola ki? Okulonda omukulembeze we gw'ayagala. Wabula yennyamidde ku ky'abannakibiina kya NRM abatamanyi biruubirirwa bya kibiina kino, n'ategeeza nti singa babadde babimanyi tebandibadde na nsonga ebalwanaganya na bibiina birala. Eringa gye beeyisa tebamanyi muwendo gwa bulamu bwabwe, n'ekyokubiri tebamanyi nti security kyeki. Foundation ya NRM yensonga lwaki abavubuka beeyisa bwe batyo, kubanga NRM yaleeta security ne democracy mu ggwanga.